Mugamba mutia mwena mwena abekumi dekude bazi uji. Eranga ambasaba nti mukone kukadako musobole okusubscribinga mufunde buli kituba tuba tusizaako mu mawulire gonna gonna agaba gocha atagaba gakatuukawo omusomi wo olunaku olwali oja kompita Fidi MC. Wetuogerera sawa zino NTV Uganda eri mu buzibu obw'amaanyi. Olunaku olwakedde olwaleero wabaluseewo omuliro ogutamanyikiddwa oba gwavudde ku ki. Wabula guno omuliro gwabunye ekizimbe kya ekizimbe okuli NTV era newsroom yabwe yonna yonna yabunye omuka. Kwegamba zino ensonga tezinategeerekeka bulungi era ne nannyini NTV Wilfred Kiboro ne ttiimu ye ekulira Gitama beewunyizza nnyo ku bigenda mu maaso ku TV yabwe esangibwa Uganda emanyikiddwa nga NTV. Wabula zino ensonga zibadde zikyalanda nga n'ennaku zino tubadde tutunuulira bulungi nga olaba nti abakozi abamu babadde batandise okulekulira NTV nga bajoininga TV endala nga NBS. Of course twalabako Hatima Nalugwa yavaako NTV n'ajoininga NBS. Twalabako MC Katsi Douglas Lwanga abantu bangi bazze kwegamba bavaayo. Naye kino kyongedde ekibaddewo kyongedde okuteeka NTV Uganda ku buzibu obw'amaanyi kubanga saawa zino we twogerera wabaddewo n'obuzibu bwe bagamba nti okuva monitor lwe yajoininga NTV wabaddengawo okusika omuguwa kwegamba nga bagamba nti omusaala gwe babadde babawa n'allowance babadde babisala nga tebabawa ssente zimala. Babadde babisala nga abakozi tebafuna ssente zimala ate nga bagamba nti wabaddewo n'okulwanira obufuzi wakati awaba monitor n'abeni TV. So bino ebintu byonna byonna bireese obuzibu naddala ku mukulu owa monitor Daniel Kalinachi okuva lwe yajja ku NTV abadde nga aleetawo emivuyo mingi. So saawa zino we twogera nti NTV Uganda eri mu buzibu obw'amaanyi abakozi baayo anytime emulanga batandise okulekulira gwe manya nti ekyaguddewo kijongedde okugiteeka mu buzibu obw'amaanyi ddala. Weebale kubanga okyekuumidde ku The Buzz UG mbadde Fidi MC nga nkutuusako ebigudde mu mawulire naye teweerabira okusubscribinga osigale ng'ofuna amawulire mangi n'amalala wano ku The Buzz UG.